Bino bye mwegattagatta ne babba b'abakama bammwe. Kadaama bamukoze ekitakoleka. Ono nga bamutunze kufulu ku bukyala integeeza ku busolo bwe. Bagenze nga bamutungako kufulu 5 ku bukyala bwe. Oba agenda zisumululako atya nze naawe. Oba bwe bamaze okuzimunyigako ebisumuluzo Omuwarabu n'abiteekawa nange simanyi. Emboozi ewooma nga ababimanyi be bakunyumiriza. Era ngenda bakuteerawo wano eno bakunyumiriza emboozi eno. Wabula nga sinnaba baterawo mboozi eno njagala mujjukire nti okusubscribinga kiba kikukwatako gwe ng'alaba vidiyo eno. Subscribinga okwate nekkade nga buli vidiyo yonna yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi, ate era commentinga tumanye endowooza yo ku nsonga nga bwe ziti. Gw'olowooza Omuwarabu ekintu kye yakoze kino si kya butemu? Ye olowooza omusango tugusalira ani, Muwarabu oba Kadaama? Katusooke tugendeko mu butambi ate era tukomewo. Liikira Maria oweegayaza mu Denisa mwalabye Kadaama gwe bataddeko ekkufulu 5 ku sumbuusa. Kati eyo sumbuusa olowooza ekyali n'omugaso kweri. Ekkufulu 5 okuva wano weesookera mpaka eri biri byampweddeko. Mbu yayagadde omwana wa boosi we. Ekkufulu 5 ku sumbuusa. Kati eyo sumbuusa bannaaye tekyalina mugaso. Naye nga ki? Liikira Maria oweegayaza mu Denisa. Kifaananyi kiikyo. Obuntu obwo mubuwulidde, obutambi obwo mubuwulidde bulungi. Kati gwali eyo ng'okyali mu kiyumba okyakola, okyasobola okwegaba n'oteekawo bowalayo naawe n'ogiwa baba kwekyo ky'olabyeko. Well, yenze Sheila Adita nabadde sibeeyanjulidde. Yenze Sheila Adita gw'osiiba olaba obutambi, yenze omutuufu. Mbabuuzaako ate era nga mbeebaza okulaba vidiyo zange. Ennaku zino mbadde mulwaddemu era nga ndi mulwadde ddala ddala, mbadde ku ndiri mmaze ennaku 3 ku kitanda. Ennaku 3 ndi ku kitanda, mmaze wiiki 2 wansi ku ttaka. Njagala okubategeeza nti eno Uganda gye mwagala okukomawo okujja gye mupapa, obulwadde bungi ate obw'enjawulo. Obulwadde butambula, oyinza okutya siriimu n'ofuna ekirwadde ekirala. Oyinza okutya ebyo ate n'ofuna ebirwadde ebirala. Ulcers nnyingi nnyo mu ggwanga erya Uganda. Almost buli muntu azina, ne ssukaali yeeyongedde. Ate ekirala, infections nnyingi nnyo mu Uganda ezitaliiko nti oba weegasse na musajja, ezitaliiko za binaabiro, wabula waliwo infection empya eyayingidde mu Africa muno. Ekukwata bw'otagitegeera mangu n'etandika okuvunza n'abaana. So njagala mubeere nga muli very careful. Sigamba nti nze ye yannumye, wabula mbabuulira ekiriwo ku ssaawa eno. Katuddeyoko mu butambi bwa mwana muwala gwe bafumise kufulu. Ekikolwa ekyo kyabadde kya butemu, ekikolwa ekyo kibi, ekikolwa ekyo kyesittaza, ekikolwa ekyo kiruma. Nga bwe tumanyi enkola z'Abawarabu nti bano bo batemu. Iye Omuwarabu omuyingiramu okimanyi togenda sigaza bulamu. Omuwarabu omweyimbamu okimanyi ogenda kufa. Omuwarabu omweyimbamu omumanyi nti okolagana na mutuju na mutemu. Atatya kukola kintu kyonna ekizze mu bwongo bwe kuba ye abalowooza kyakoze kyekituufu. Namanyumirizaako emboozi y'omuwala gwe nali nkola naye, nze nga ndi naasi ajjanjaba abalwadde abasuuliddwawo. Ffe nga community eyaffe byebyo bye tukola. Wabula nga awantu wenkolera waliwo maid kuba baalinga batusasula, ne tujja osobola okufuna we bakuteeka woosula nga omulwadde omuteeka buteesi mu condition kumanya ali atya biki n'ebintu ebirala. Maid oyo ntuuka ekiseera ngenda twaggulawo omukwano, tweyagala nnyo, nakati akyayogera nange ate nze nga nakomawo e Uganda. Ankubira ku masimu ambuuzaako all time. Maid oyo we nagenda
mukama wange n'atandika omuteekako olukongolo olw'okuba nzijanjabye mutabani we n'agaana okuwona. Ate nga nze omulimu gwange tegwali gwa kuwonya mutabani we, gwali gwa kumaintaininga mutabani we abeere mu condition eri healthy wabula so si kumuwonya. Bwe yalaba nti ngenza atemuka mutabani we tawonye, n'alumba omuwala oyo n'amusalako enviiri zonna n'amulumiriza okuba nti ye yaleeta eddogo eritawaanya mutabani we. So kati mbabuulira kinti tukola n'abantu abayina ebikyamu ku mutwe, abantu abayina ebintu ebingi bye bakozesa, tyagenda okujjukira nti ali mu kusobya ng'obudde bugenze. Kati awo ne mbakubiriza ne mbagamba bannange mubeere beegendereza, temusoomooza nnyo bantu bano. However, ne wookola ebirungi tebasobola kukusiima, ne wookola ebibi tebakusiima, naye nga naawe ng'omuntu olina okwebuulirira. Ovudde mitala mayanja yiri eri eno Jose teri muganda buteri muntu yenna, otandise okukolerayo ebikolobero. Ate nga njagala okubajjukiza nti eyo gye muli si Uganda. E Uganda osobola okwagala bbawo omukazi omufumbo n'atakunoonya, n'atabaako kyakkola, n'atakuloga, n'akuleka n'obeera mu bulamu bwo. Eyo tebiriiyo. Immediately w'otandikira okwerijja, omukazi n'akuzuula, obeera mugenzi. Byebyo ng'ebyo bye basobola okukukola. Yenze Sheila Adita neetaaga okumanya endowooza yammwe ku butambi nga buno eno nga weeyambisa comment sections. Embaagala nnyo.